Omulambo gw'omwana guno ogulabiddwa abatuuze mu kitundu kino ng'omuntu atamanyiddwa wa gye yavudde agulese n'agusuula okuliraana poliisi y'omu kitundu. Kigambibwa nti omulambo gw'omwana guno gubadde guteereddwa mu nsawo era nga we tutuukidde mu kifo kino nga ssentebe w'ekitundu Haruna Kamya Salongo ali mu kugwekebejja. Kyokka abatuuze mu kitundu kino bakiikidde poliisi y'ekitundu ensingo olw'obutafaayo kujjawo omulambo kugutwala mu ggwanika emulago ate nga bagusudde mu kifo kyennyini omuli poliisi. Azingiddwa bulungi era omwana alabika abadde ndowooza aweza omwezi oba yamufuddeko bufi. Kikyambuzaabuza si mwana nti avudde mu lubuto, wabula mwana muzaale ddala ne bamuzinga mu ngoye ez'ebbeeyi. Bamuleeta wano kakati mu kaseera kano tuli wano tumaze omupangulula tumulabye nga mwana yennyini era tulina kyakkola kati poliisi ekuwadde oluwalo amagezi twagala kumutwala matuuka ku poliisi. Naye obuzibu buno buteekwa okuba buvudde kati obutabanguko mu maka buyitiridde embeera mbi mu ggwanga. Kati oli ateeberezaamu kino ekiri bino bye bigenda okuddirira ate si kye kisoose mu kitundu kyaffe. Wali wammanga awo bakatusulira omwana naye ne tumukwata ne tumuzzaayo wa. So embeera mu ggwanga etabuse ate n'abaana bawala kano mbakubiriza musooke mukube ttooki mwagadde nnyo ssente kati bino bye bivaamu ate mukube ttooki mu balenzi be mugenda nabo mumanye ani bajjajja ogenza omwagala afaanana atya. Ekintu basula mu poliisi mpaka basulira ku balasaba amagye bwe basula oli yaleese ensawo n'agiteeka awo babadde nabo beekenga bagamba oba bbomu naye ekyamaanyi bwaliza tetusobola okyanulina ekebera ensawo tugenza osaala nga mulimu omwana alinga mwezi ku myezi ebiri eyasuuliddwa wano naye kitukuba ekikwe era tuli bennyamivu ndi poliisi eya wano yennyini etugambye nti poliisi y'ematugga terina mafuta bajja kunona mulambo gwo. Bano era bagamba nti omwana ono yandibanga wa musirikale wa poliisi y'ekitundu kino nga yamusuulira obuvunaanyizibwa nga kyekiwaliriza omukazi okuleeta omulambo agusuulire poliisi. Abakulembeze mu kitundu kino okuli kansala Kasumba Nuwa ne James Mutyaba bavumiridde ekikolwa kino. Kye tutajja kukkiriza kubona omuntu yazaalibwa n'afa. Tubadde tusaba poliisi ejje tugirewo omulambo guno era tuli bennyamivu olw'abaana baffe abawala okubanga basobola okuzaala omuntu. Omwana wo ate n'omutte yali yambye eggwanga yiza okuba nga ye mukulembeze w'enkya. We tuviiridde mu kifo kino ng'omulambo poliisi tennaba kuguggyawo oluvannyuma lw'okutegeezebwa nti Kabangali yatwaliddwa butabika. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyango akakasizza enjege eno n'ategeeza nti poliisi etandise okunoonyereza n'esaba abatuuze okubawa amawulire ku mukazi yenna abadde olubuto ng'akadde kano talina mwana abatemyeko. Abakazi baba nenya sente.